الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مبارك فيه كما يحب ربنا ويرضى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mikwano jyaffe emirungi abatulaba tumwebaza allah subhanahu wataala olwebirungi bye ebitakoma ebitabalibwa nze naawa ekyo tuli bajulizi kukyo nti allah byakuwadde nawudakuwabayoga nti alhamdulillah allah mpadde nze ani atambula nga abalala balema nze nia so bulungi nga babali kubyuma basiza ku osygen mu dwaliro bania abatambula nga ebyenda birwadde kibumba kirwadde omutima guliko ekituli ensige yafa baddubarwadde aabga nt asiha omulamu buno bwetuyina tagun ala ruusi el asiha eninga nga engule eyambaziddwa kumitwe gyabo abalina obulamu la yarifu teriayinza tegeera ngule jayambadde eyobulamu okujaku oyo allah subhanau wataala gwagesiza nobulwadde zenawe tulwane nyo okulaba nti twebaza allah subhana wataala kwebyo byatuwa ate munanga alyoka atoongere era tukumire ebyetuyina emikwano gyaffe emirungi tuzaako okusalira omubaka muhammad sala alaihi wasallama eyabeera nga akolaka wefube owetutuusaako eddiini busira olwaleero nga bweguli nti tusigaza kumpi omwezi gumu kubeera ntituyingira ramadan viki omwezi gwetugendamu gwakugobolola ebirungi gwakwekolerera kyakabenje nyo kubeera nti ebirungi oyagala obitandikire muramadan veno ngoliwamaanyi mukkola ibadaati ezenjawulo muramadan zebunywezinakwongerako naye bijja kuzibuwalira nnyo kubeera nti obikola wali muramadan madhalika ngeno badde tobikola nabw ekyolwalero njagadde tulewo omusomo oguyitibwa bibul mujahada omusomo gwokubeera nti twefubako weetunuulira naawe noteekamu ku maanyi olabe okubeera nti obaako naawe kyewekolera ngaggwe olwaleero osobosanga omuddu kusidi eyensi ngaayambe abantu nayenga yeteyefuddeeko ekyo tekiba kirungi allah subhanahu wataala ayagala nyo okuwa omudduwe ekyengera kimulabikeko atbyansi onabw ekyo nekwaira tulina okwefubako lab alw atugamba yo abangemabakirizaulunfaln ol sanga abaddu bangi nga bogera nayenatebo yebakola aanweamnkolana wena kibinyo kiba kikulu nnyo era kiba kirungi nyo kubeera nti nga boyogedde bwokuutira bannobwogamba bannobakole wati na nawe ate botyo bwoli kyoaa alla nwn atamuruuna nasa bilbiri mulagira abantu okukola ebirungi mama ewaka bamulaba kazanyo muli ku tv azanyo kakutta akati nogamba baana mugene musale gwe nosigala olooza mesagi ki gobawa a gosindikam alaba bawali obagabbikirire negwemama ofulummutotadeko kiwivu te b obagabbikirr oloozaovawo abikola oina wa ali nftbadala alng buli muntu yena kinoomu ayina okwefubako nga wetugali nti tusigaza omwezi gumu kubeera nti tuyingira omwezi ogwa ramadan kyovra tulesa omusomo guno ogwokubeera nti twefubako mumbeera efananako bwetyo kakati allah subhanahu wataala yabeera nga atutegeza mu quran eyekitiibwa

tujja kubeera nga twongera okubanyweza hidaaya wano gayogerako ebbanga lyomala nga wekumira kubalya allah okola ebyo alla byayagala ate allah anakongera buluamu allanti ayongera abaluamu obuluamu ate nomubuze amwongera bubuze gokoma okunyikira mububuze akulekerayo ububzeb nobulira ddala kylaba allah subhanau watalan nejakulaga ekyo kyetogera ni alma n makirub bwebamala okwerabira amateeka agaffe ne bagasula wali kikyetwakola fatahna alayhim abuwaba kula shai twabagulirawo buli mulyango gwakalungi kwonna netukabawa lwaki bongerera eddala okubula hatta idha farihu bimautu okutuusa webatuuka nokwewaniramu ebyetubawadde taluuza nakufa bzamabasalamnakai alanti aanahmba tubakwatako kbwatukira faidhahmblisun agenda okwagala okudda engulu nga r akati omuntu buli wanyikiramu bwononefe te allah amulekerayo ddalandalmukwato nab ate omuntu buli wanyikira mwana wattuma bulunamu ate allah amwongera buluamu nabwagambe walaina jahadu fina lanahdiyannahum ln ojakwegendeza abantu ate abasina otula wansi basome bebamanyi muntbulijakoma okusoma ate jakome okwagala eno okuoma bulsawabayaglbernavnaypyaaer

Uh, ankabut ya 59 ni walahina jahadu fina lanahdiyannahum subulana nabo abalafuubana mu kkubo lyaffe tujja balungamya ya fe lyaffe omujahadaano gwayugirakaga mufaalatu min uh, aljuhud faina alinsana yujahidu nafsahu biistimaliha fima yanfa'uha omuntu jihadi ki wano gebategeza kwekubeera nti omuntu alwana n'omutima gwe nabeera nga mwana wattu agukozesa ebirungi ebyo allah bhan watal byayagala ulunau basahaba nabi mhammad abagamba nti balibamaze okulwana jihad zino ezebisa ezolutalo bavayo nabagamba musigaza jihad Nga mutufu sun nene ne ya yi ki raso, iyo e jihadi ci na bagamba, jihadi yau kurwa jihadi nafs, ni so mu yugo kube gogute kukube kubanga allah ya gula ga abiri. imma makuba Ima shakira wa imma ma abiri. gari abidi Inna owu yagadde kwat kuba lyokwebaza allah kubulungamu oba eriokukwakanya bubuze allah agamba musura ashamsi yagamba nti wanafsi wamasawaha fa alhamaha fujuraha watakwaaha allah yayogera ku mwoyo yag nti omwoyo ogwo twagwigiriza alfujuuri byegunakolanga bibi watakwaha nibyegunakolanga birungi

naye kyokkuka kogwemu ekyo ekyo kibeera an eradatika gwayagala n'ogwa mu zambi gwayagala bajja ne bakusomera diri ya riba noolaba nga oyitawo oyo agikusomedde shetaani gweyitiddemu

jihadnafs fenna tukimanyi bulungi nnyo inna nafsa allah tugamsati yusuf inna nafsa la inanafsa lamarabisu emyoyo gyaffe banga lyona lyagala kukola bibi litulagira mazambi kati olina ka jihad eyo jihadi alijja mumaaso ga allah nga mwoyo gwe agofuddeko naziat yatukugama nti amma man khafa maqama rabihi wanaha nafsa ani ilhawa yenna anatya butya anatwali uvunangizibwa nayolekeza amaso ge kubutya bwagendo fesinga allah we yauma alqiyama nga yina amazambi gayinago kufeesinga allah ogenayimilo otya maso ga allo mu ganti allah ce ganti ya ayyuhal ladhin satu hashir ganti ya ayyuhal ladhina amanu walitanzuru nafsu ma qaddamat li gadi olabe ku moyo ganti abange abakiriza kemba mutie allah ekyo kubiri mufubu kulabanga mulekeza emiyo jamwe kwebyo byemugendo kwanjula masoga allah ekyotwetagisa kubeera nti twekolako jihad gatona bakubeera nti obuukira abalala soka wetunulemunze enyimiridde ntya l tufunye obuzibu abadwajja nabuukira abalala naye ngaate ate yewe ekisanawo kibi yo emuku ngeri getukola dawa soka wekoleko dawa ate abalabajalabirakueam

bweba otunulidde maratib dini mumbeera eyo ojjakulaba nti ojjakulaba tuyina alilmu tulina okumanya bwmala kumanya alamal bihi oluvanyuma nobera nga okoleraku ekyo thena adawat ilaii oluvanyuma nokowoola abantu bakolekuekyo

eyomu kumuteeko gwe tukozesa okuowola abalala kweyisa bulungi weyise bulungi ate abalabaalaakgwe nsinaobungi yabakubisanga mpisa faa gali ab singa wali muntu wabeogonga toyira mpisa lanfanhabantu bandiduse tewandifunyeyo bagoberera bandikuvuddeko nolwokuba ali weyisa bulungi mumbera efananako bwekyo k naisalama yafuna bao so allah kyagamba musuratu naziat yagama nti wa ama man khafa maama rabihi yenna yenna anatya butya bwanayimirira mumaaso ga allawe kulunaku lwakiyama fena bule tukakasa obulungi nti geluli hatta nabatali basiramu bagaje luli mumbera efananako bwekyo naye waliyookuyimirira maaso ga allah subhanahu wa wataala nga wakati waffen alla tewalimunui allaakubuza turjauna fihi fh allah mut nyoolunaku lwemugenda okudizibwa mumaaso ga allah

nti waalaina jahadu fina lanahdiyannahum subulana naaba abatakabana mu kkubo lyaffe aberwanako mu kkubo lyaffe tujjabangeri obanywereza ku kkubo lyaffe ga wanaha nafsa an lhawa nabeera ngaalwana n'omwoyo gwe nagujja kubeera nti gutambulira ku byobwagazi byegwagala abange nga emyoyo gyaffe jagala biginyumira

maraomwoyo gwagala obukodo goba gwagala nti byegulina teyagala kutolako nomulala afune wenogaanaeda kankwatekuekyo allah kyampadde kantmekkandutekeyo oba okoze gihadi kumwoyo gwo olwokuba gubadde kegwagala ankyebayita jihadi wano kibogerako faina linsan ujahidu nafsa be stimaliha fima yanfaaaha muntu alana nomwoyo gwe nokubera nga mwana watt agkozesa ebyo bijja okubera ni bgukaaymiyaman waha tajahiduhu biid alik kwekubera nti ogulwanisa gulem kukola egnaguletera obuzibu yauma aiyama bategeza bamanyi ama bamanyi abamubagamba jihaadu nafsi huwa jihaadu l akbar badu lulama bamanyi maga nti jihad otalola okulwanisa omwoyo gwe oguteekeku agt path ye jihadi esinganeyekiso temanyi kiso yakuyiwa musayi ebiwundu biwona naye biwundu byokumutima okuwona badduba allah balungi ebiwundu byokubyekumutima ebize ku mutima olwamazambi okuwona bino ebyouvumir sobole okuwona fenotuka muswawumu nga yigwe mutuufu wokusiiba omwoyo gwo oyina lyin gyogutaddemueyoenungi kubanga ate muswawumu ye march mathalan miwkapiira aetulfti tmugoberera abaffe babadde baberayo n frinh okwongera okwetekateeka si kumaciwn tkisawa mukolayo kkoku tis nemusinkana ogenda outuuka mumaaci enyini bazanya bisinesi abintu byakuvako alia ne ibada buliwoogigwire obugwizi mumbeerae era egenda kukuma enyo oyinza novaamu nga tofunyeemu naye wova eno nga obadde otambula bwotyo mumbeera efananako bwetyo omwoyo oyina engeri gyoguteseteese kijja tutuyambako kubeera nti tugobolola muramadani tubeeremu abo abaddu abajja okufunamu mikwano gyaffe emirungi wakati mukubeera nti twetekeratekera ramadani saba tubeerenga puroguramu yaffe yakubeera ntuwaayo sabe allah akulongoseza omwoyo gwage kuyambeko kubanga okulwanyisa omwoyo gwo guve ku mazambi ya akbar jihad yesinga jihadi zonna zomanyi si byangu naye ate allah yemukaliba alkulub yemukyusakyusa emitima edduwa eno gitereka emitwa ea00 nti allah omwoyo gwange gutaasa okubeera nti gugwa mumazambi ogukumire ku kkubo lyo alaisiza ku saddaka eno mumbeera efananako bwetyo ku namba ezo eziyita kusimuo hn kod eyamtn s165 ejjakusaba gundi eyo nyige 3158 65 oubaka bujja kubeera nga mwana wattu butuuka insha allah eatero bwetyo bwetyo wettambula tekamu naye tugambye tumala gatekamu buteesi sabirako allah omutegeze nti allah nyambako kujihadi eyenzibu nabi aa salama mwana wattu jatusomeseza mumbeera efananako bwetyo allah mikwano jyaffe emirungi tugenda kubeera nga tumulamu e, katuwumulemu allah tovaako twakatandika butandisa omusomo ogwokwerwanako nga turwangisa emiriyo gaffe ogiteeka ku kkubo egolokofu sigala nga onyigamu wakati mu kusaba allah abeere nga omutima gwo aguteeka mu mitima emirungi eginayingira jjana mumbeera eyo tuumulamu katono tukomawo tovaako temipira jona5n mw2 jaj ku st nyumirwa emipira ja afgon okutandikanga 13 mwezigunai ku sport premium nekusanyuka pr sasuniratlwaler t52l mu hd nga tekuwereza buterevu mu luganda tokomaabo bwegulire simu ya tekino sirsi oteberezani anawangura wewangulire tiketi enakutwara ukulaba fainos api kosa neebiraba ebiralanga zifrigi zetf maikro wepu bino byonange oline kubikola musan mwezi ogo kubiri telonatuka ububaka buno mukutusibwako tekino abatongole ukutusako afconi1223 Sad day. wandyagadde omwana waaba ngulwe bulungi mu byenjigiriza neddiini jongu ja ku richdard junior schools tojja kwejjusa tulina amatabi ya abiri. ennajja na nkumbi nekawa empembogo richdard junior schools somero lyadde ne boarding okuva ku nassala paka p7 ate nga liri ku musinje ogw'obusiraamu wano ku richdard junor schools tuzuula wamu n'okkulakulanya ebitone by'abaana nga tuyita mu katemba n'okuyimba saako n'ebyemizannyo okumanya ebisingawo tukubire ku noti 7568 bbiri asatu mwemu kumi oba noti musanvu noti nya cyenda kumi atanu muttano zade kankwanjulire hamesa islamic schools eluweero ngeno gy'osomeseza omwanawo ngera oluvaayo agenda buterevu ku yunivasite era omuzadde nkujukiza nti nti ebibuuzo byayoneba omwaka oguwedde ffe twasinga mu luweero yonna abalala ne batugoberera anti tulina abasomesa abakogu era abatendeka obulungi ku nju izombi kuno gattako bamachei kwosse ebikozesebwaku ssomeo gambanga komputa labalatole library sciencelab n'ebirala bingi gattako ebisulo byabayizi nga n'amasanyalazi esaako amazzi tegaviirako ddala tuli mu kifo ekigazi ddala okulya ebisaawe nga n'abayizi tulinawe tubasomeseza okulima saaku eby'obulonzi tutwala abaana abawala n'abalenzi abasula ku ssomero n'abava waka era ngaabava waka tulina nemmotoka ezibatambuza sekuli teeri ggulugulu era omuzadde bw'otww'omwana oba omuteeredde addala mu mikono emituufu okumanya ebisingawo tukubieko kati kati kubanga okuwandisa abayizi kwatandikadda ku ssomero tukulindiridde الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد آه asalamu As alaikum warahmatullah tumwebaza allah subhanahu wataala ate nate atukomezawo mukumulamu kwaffe mumbeera efaananako bwetyo ah, tukomye kukigambo ekigamba nti abamanyi abamu bagamba jihadu nafs okulwanisa omwoyo gwogudde ku straight line ye akbaru jihad <coughs> ye jihadu esinga obunene era nebaga nti waljihaadu adu ate eno jihadi erimu okulwanisa omulabe mugenda nemulwana huwa jihad l asgar eba jihaadi ntono mumbeera efananako bwetyo so ekyo kitongere amaanyi twefubeko tugenda mu ramadani buli omu yetunulemu ala bayimiridde atya wefubeeko mumbeera eya tauhidi bangi tukyagena musabo wesungaramalani oyinairizimukiwato bangi tusalainga sibiebyo twefubekonsla kubanga eyo akbar ljihad yesinga jihad zonna esinganeyekiso wgbne ni jihad eyo tegwawo banga lyonna allah agamba musatu hijiri aya 9 mumwenda yaga nti wabudu wa rabaka hatta yatiyaka alyaqin allah subhanahu wataala alagira nabi we muhammad salah alaih wasalama ewamu necyunganaffe atulagira aamati wabudu rabaka sinze omulezi ha siynza omulezi wopaka okufa wekunakutuukako tikiri kukaseera saawa yonna toba malm emala kukyalirako nolyoka obeera nga obivaako naye ebbanga lyomala nga okyali mulamu swale ekubanjibwa badde obalaba mulamu bulungi nnyo swala nezimuyitako osanga omuddu ayewalula bewngaze muzikityokusala ayina okugulu kumugga oina abiri naye duhuri asiri tolabiseek osadde abamu bamanyi nti obeswalaino osala yaneiba yet yo nmnmhia m msija allah jame mwabafunamu allah yagikuma bukumi nakubeera nti agenda basasula okuberanbgo banangaesala eswaangaokmanyiyo soma quran gomanyiweomom hekh tosomera ni iyo ba walataziru waziratu wizira ukhra teriagenda kwetikka mugugu gwamulalulanomwana tajja kwetikka mugugu gwamamawe tajja kwetikamugug wamuzadde we jiizigenabe erambira buli omwadduka ku wona kibambulira so wabudu rabaka hatta yatiyaka alyakin tulane okulaba nga allah tumusinza tetubeera basizoni tongeremu amaanyi ate enramalani etusange nga tulimu abantu abatambuza ibadati obulungi enyo aye ndala sheekh jatuletera mai tunywe gidan tukole zantikore fubeko yagamba musuratu ya Aya masurato zalzala ganti. alagantifamai ya amal mithkola zartin kailar yara yana anakula kalunji nuka na ka katya yara wa kalaba yawuma al kiyama nti kekana akalungi kuwakola era empeera yaakwe yenu tulaba nti bingi betulafuubananaye nga wallahi tugenda kumayiza bituyise mungalo olwaleero hatta osobola okubeera nti wadde sikyateekwa ye ate tukubirizibwa abazadde baffe okubayisa obulungi mumbeera eyo nokulongoosa gebali olwaleero ojja notoba noomwana nakola ki wala namaliiza nga akuiseemu noto ogize bawo babatikidde era omuwulira yebaza bazaddebe naye nga wallai akasente newaba kafunye aanti kakiro kasukarikankatwalide mama yambererawo nakusala nayenga werekereza era ngemanina kibagamba nti nerekereza nnyamba nekeza okulya akalungi nogulakagwekaugnatambula blungi ebyrala ogatta bintu br kusoma kirala nokulya obulungi obaokua erabira nakyo kk kirala umberatobigatta kubanga ojamenyeku omutima omwana ajja kudisapoitongwe nerekereza nga akukuba nga takumanyi takyakubuuzanayengagweyamuzaala gwamutusiza kulevu eyo omutade mwakasente nga takumanyi naye ate munange ebyo byansi omuntu yenna ate alafuubana mukubo lya allah faman yamal mithkala tharatin khaira yara yena akola ebyobya allah newekaba kanyinkuri nwekabangakasingakkanyinkuri yarahu ebya allahtebisaw alterirosi ojja kalaba akalunji akebank anmala ngaokakoledde alawajihi diniya okakoledde kubuufu bwediini temuli muriya ozogoberedde nkolaynaimoatya wah yarahu ojjakalaba obwofu bwako yaumaalkiyama otuukekudaala eriegomba singa namanya nenyongeramu singa natulirawo ddala naye nga olabye umromazeolaba kumpeera allah subhana wataala zakuwadde okusinziira kukulafuubana mwana wattu kuwalafubana ku saidi eso mikwano gyaffe abatulaba abalungi twerwaneko tulabe nga twerwaneko turabenga tubeera mubantu abagenda osanga mubitabo byabwe nga bayinamu ekyo kyebagenda okupima kuba allah agenda ttupima pime nemirimu gyaffe onazitowa kyenkanaki na shkagnti fi haihi laya taswik li takdimu lamal asalih baina yadai lujida thawabihi inda h a nti mu ayi eno tujyamu okubeera nti omuntu ayanguwe oukola ebirungi mumbeera efananako bwetyo omuntu ayangue okukola ebirungi asobole okubaako tyasinkana maaso ga allah subhana wataala alyoke amusasule nebwekaba katono katya la tahkiranna minalmarufi shaian naatukakudala erigamba bwebitukanga mukirungi lathkirana tonyoma niwekabakanyinkuli nwekaba katono katya natekizampyekirungi kyosbolanomanebrala bingialantala ahaka biwajihin tarik newankubadde kusinkana musiramunno nekyenya ekisanyufu tokinyoma ekyo nakyo minlmaruf rmbirungi yotasanidde kubeera nti okisamu amaaso mumbeera eyo aye ndala era etwongeza okubeera nti tuongeramu amanyi muibada zetukola allah subhanahu wataala atugamba mu suratu muzamiru aya abiri allah agamba nti wama tukadimu li anfusikum min khairin تَجِدُوهُ عِنْدَ اللهِ هُوَ خَيْرٌ وَأَعْظَمُ أَجْرًا اللهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى غَانِي آه اَيّ مَا أَخْرَجْتُمْ اللهُ مِنْ خَيْرٍ لَكُمْ وَأَعْظَمَكُمْ أَجْرًا عِنْدَ اللهِ مِمَّا ادَّخَرْتُمْ آه الله هو خير واعظم اجرا الله سبحانه وتعالي قال اي ما اخرجتم الله من خير لكم واعظمكم اجرا عند الله مما ادخرتم اه الله اكبر aaeno ngaate wesanyu eriabonna aberekereza mumaali yabwe nebawayo twogera kubantu ga sinabnkubawa amawulire ga aya eno kambasabe buli omwakwata esimuye soke tufuunao amakulu ga aen ubanga allah ayina mesaji jatugambye wama tukadimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda allahakwata esimuyo kwata esimu yatulaba omulungi onyige s 85 e gwaairmen bona amala nyiga 3 2 8 obaka bujjakuba nga butuuka tufune amakulu amazito agali mu i eyo mumbeera efaananako bwetyo tweyongere nokubeera ntitufuna obulungi bwokubeera nti tuyamba kubalala mumbeera eyo allah subhanah wataala agamba wama tukadimu li anfusikum ekyonna kyemwamuwaddeyo kimukulembeza ai ma akhrajtum llah min khairi lakum ekyo mwekyo mwebyo allah byabawadde nookwatako noowaayo mukubo lya allah agambye allah subhanahu wataala wa, wa adamu ajiran inda allah nolunkanira ebiri maaso eri allah subhanahu wataala agamy nti byebisinga empeera okusinga ekyo kyosigaza mu nsawosubanasiramubuyuma osimu oyinako akakadde mathalan obaku akount oyinako obukadde bubiri nkwatam nokwatako emitwalo 1umi nogiwayo emitwalo gino kumi gyokutte nowayo maaso gekitibwa allah subhana wataala gyoli gisinga nemilioni m emita ecena gyosigaza kusimu naye ate munange sheitan ate yekulaga ti ate awowa okendede ddala oyavu wadde era ekulaga mumaaso go nti awokoze rosi muganda wange keki kyetwagambye ejja nekulaga yekuwundira buwundizi gwe nogobereera allah kyagenda okukubira emiggo nti lwaki tewakwata wano kuba aba wali mubatujukiza nebatukolako dawa naye netulemera kubya shetan byewunze mumbeera eyo so ekintu kino allah ngawa ganti ashaitan satu bakara ya ganti ashaitan yaidukum lfaqra banga lyonna shaitani yetu laganyi sawavu bona kola buti nonu genda kwavu wala buniti kaku byoku yamba abantu bulisawa gwage ugenda kwavu ali guni kola ko dila wama tuqaddimu li anfusikum ayna tinsanyusiza tuli woku atanu waya ali yoku ate wa mtn onyigesta 65 te oberenga oyongerako nye kodi ojjakuba nga obubaka mwana wattu butuuka allahgee nti buli wokwata kuezo zakuwadde nowaayo nti zino maaso gogoolaabantu ono zowaddeyo naye ate zisinga zino toyinza nazikompe yalinga zisinga zino alati tadahalta l fijaibika au ala jawalatika zisinga zino zolese munsawuyo kubera nti nzito maaso gaallah ate zisinga nezo zolese kusimuyo mumbera eo tugobolole ngaal bwatutegezeza ebigambo ebyabitugamba tubere ngatugobolola tufuna ebirungi maso gaala tumusinkane nga nae tulina kyagenda okutubalako mumbera efananako bweyo e erayayongeraku en Tuli kuma ogo kwa ko ku na foko allah na tuli mawa ba radu ya tamar dukiya ba simye lati kuma ga ijana allah gama mu Qur'ani sura tubakara aya ya abhi, bibiri musatu. Allah ganti ciwa ma min khairin fa inna Allah bihi alim era neno aya eyongera kutuzamu amanyi nti nayetukole gwekola allahagainti wama tunfiku min khairin mwaba wayo oyinza okubeeraeyo bamubali bweru oliwaka oli mudirolyo ngnt kumutwalo gwenyina kanjjekebiri mt km genynakankomua kanjekebiri nokikola mukhtafiyan okikoze mukeyekweeke oliwekeeyo alhgn wamanfi min khairin kyonna kyokwata nowaayo mubirungi faina lh bihialmu abange omunene alla akumani omunene allah amanyi ki kyokute notolako nowaayo nywera munywezi oweeyo nowekaba katono akamanyi eabantu tunyoma ebituwebwa nebakuwa ngaakale singa abire sse natampeera ddala naye allah ali sowero kaming allah ali sowero kaming gwe bulikyoleetaye alimu amanyi omuddu wange abadde ayinako 50 ku simu ajeko 10m0 allah alimu amanyi kiekisigaddemu era amanyi butyabwagenda okukuteerawo naawe embeera osumuluke yani fayujiziikum bikhairi minhu allah subhanahu wataala agamba wama tunfiku min khairin faina allaha bihi alimu ekyebuba mukutte mubirungi nemuwaayo allah subhanau wataala ye akimanyi naye akimanyi mumbeera etya agambye akimanyi agendeera basasulamu asasulamu moto yolunaku lwenkomerero yenna ayagala ogitegera yeeno egenda kuba nene nga buiomwagiraba la uluma lau olwaleero teri buliaza maanya buli muntu yenna wakulamulamubwenkanya hati olaba nensolo mahlan ente eyali kuno kunsi nga yatomera ginewaayo olwokuba yayina amayembe nayo allah genda giramula lwaki otomera munoono wenkuuku allah agijeko amayembe aga ateekeku eno naye gitumiremu atwaberewo obuki obwenkanya wabanga obwenkanya agena bukola kubisoloeyoyatagantimusinze yabitonda kumusinza nkituwafa abant era nebsalaw lwaki mwana wattu aba takusasulemu kalungi kunaku onb okoze mumbeera efananako bwetyo gwatulaba omulungi

hakubeera nitubera banyuvu mubirungi tusbole utukaalimuramaan ngateomnnnga akongerak bongez mmberb nt wakatuka msawe wkmonor an na kntegezotusmn amazigarengmna nayna mazakma kuimirira ramadan eyaggwa tusanazkakoko mbiri gubere nga gumanyira mumbeera eyo Nabi sallallahu alayhi wasallam hadithi ya Abi Huraira Allah asimeku ye atunyumiza atugamba wechitibwa sallallahu alayhi wasallam ganti qala qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam Abi Huraira gamba umbaka sallallahu alayhi wasallam gamba inna ta Allah ta'ala qala wechitibwa Allah yake nyinyi kabwe jumbira ganti man adali waliya Allahu akbar man ada li waliya fakad adhantuhu bilharubi alakbaalla subhanwaaln ayogera munsonga eno nti omuntu yenna yetantala okunyiza mukwano gwange omuntu yenna yetantala okukwata kumukwano gwange bamaze okubeera nti abamaze okugulawo lutalo wakati wange nang nynga allah ogenda nanyini byona nwoli Allah tola kutwala obusboziala oakutwala ngatalina gwabuzizako nti sura tumulekemu enaku biri alla akutwala ngatewali mumbera ifana efananako bwetu at tegeza nti ina llaha taala kal esibwa allah yagamba nti man adali waliya muntu yenna anyiza mukwano gwange fakad adhantuhu bilharb abalangiridde lutalo kunze mumbeera efananako bwetyo era allah anaw nti wama takaraba ilaya abdin bishaiin ahaba ilaya mima ftaradt ala era hadi naye tusaja yongera tutekamu manyi tweyongere okubeera nga mwana wattu twongeramu amaanyi olwa hadith getuliko kubeera nti twongeramu amaanyi mumbeera bwetyo nga mikwano jaffe emirungi abacyakulembeddemu wano mukuwayo hamdulilah tutandise naani wano mukuwayo wano tuday dabadu batambuda ahla tutandise ne amara omi alulese mala tusaba allah kirize atuwabulungi dimba amina emian masaallah azirese ono gaze bamita gage jagenda laira masaala iriya lino jagenda nakafamire enemu manyi abalina banene era yakyakulembeddemu oluwayo lolwaleero atuwadde emitwalo ean 2 be mla tusaba alah omutima gwagukumireku nezadde erikuvammrbyetagalaro ayitbwamat abacala brisnwnabalarz omutwalo gutuse abasajja simanyi oba tuliwa naye twerwaneko tukomewo nafe kumap zaliyo ti namata atuwadde omt era antuwa mla nldia omutwal g onmukyalasajja natmayntiakyakulembedemu ajja tijagenda laira emtaea2 nezijjako zitaddeko tulikulwanisa oy jaffe kulaba ntusanga allah nga alla, tusimye ono ayitibwasawu yakmi ewo lidia 3 ahmad kizit 3 isa walusimbi 2 shamira naye aze shamira ibitano bituse era ha, haji, haji jafar haji jaffaari emitwaro esatu kitundu agambye abasajja katwegegemule tukwate ekyokubiri kumitwaro esatu kitundu mashaallah haj jafari tsaba allah akumalire mutima gwagunywereze kupat ezadderyo nabantu b mumbeera eyatakongere nga ne hajat jagenda allahakumalire muvuganya ne hajiakba omukulembeddemu nshaallah yinza otutekawo okuvuganya netulaba ani awangula olwaleero na ngatukomekereza abdu omutwala agulese talaha e2 zituuse ono abadde sharif e zize ne umaruwanyonyi naye aleese e2 nshallah mikwano jaffe emirungi omulyangu okuwayo gukyali muggule wongera kusaba allah subhanahu wataala atunywereza emitima jaffe ajirongose ajikumire byamblana eimoyo jafe o run nokujewaza oa amazambi ntumirako mikwano jaffe mwena tumiako hajati waffe omulungi pri tumirako usaba alakirize naabalala bakadde bafe abarungi haj walusimbi haj idrisi nkonge nawe tukutumideko haji, nava ne hajat hawa tukutumideko saba allah akirize bonna baganda baffe abalungi namwe tubatumiddeko masajidi ezenjawul mas bakari jamia al sidi uhuda, hey, haji ka, secondary amadina tukutumideko ne skyline skylickaziba HM, nibadirecta bwenna tubatumiddeko aaalakirize mwebala kuma mutindo kusi aame tmide na nawe tmde nno meba amba era ny ysalam yaaerana etusako ebirungi abaral fm twongera kubajukiza nti omumanyi wa salamu yakyagenda mmaaso okwewandisa kutambula ana okulaba nga okwenyigiramu

eno ye salamu tv mumasenge gy'olwaleero bannayuganda asoba mu 140 baatuuka batya mu nkambi z'abayeekera e myanmar palamentivn